Owa mata o na china mune nyamuko. Mhm. Okusoko ko kubira muntebezo. Na bira muntebezo ngo nakululamba. Na ye yagya kulimba. Mhm. Na kuganti yavudde uko nako mawachi ali ndakachi. Akasente. Era msajja muchi. Olobusungu obunji no tabuka. Lwachi wagana okumsajja omuntu alogo. Intebe bazuulize emitwalo itaano yebase mu ntebe yange abanja munusu mutwalo mulamba atadde na muli ebigere kali ebigere kibyuteeka mu ntebe naawe wandi badde oyo mbasiganye nye wandi badde omuwa akasente kuwa mana n'okamuwa akasente a oli musajja mubinya omanyi lwakiti yazibanja kyatesa kiri kuba akolera omutwalo ogumugoka gumubwe lwaki bwagumuluma teyakubanja ekyo so simanyi kakati kumakya nga wakagenda. Mm-hmm. Jagala wetegereze omukyala agamba Habat yowamata. Mm. Yingirako mu nyumba. Okitegedde? Habat yamugamba nti niyo mwami wo nga mukambwe ennyo. Mm. Okitegedde? Kooli anti agamba erinda sente ze zaaki ez'amata. Yingira omulindire mu nyumba. Onvuuka atabukira wa bwerere. Mm-hmm. Omukyala oyo yamugamba yingire mu nyumba mukoleki? Amri ndiye mungu wa balaba? Balaba, balaba. Bwaye ngida, ya tukida muntebe. Omchano ya laga lanyo Habati. Kulokuba Habati nuzi ya muntebe kakala jamu chiko medombo. Ela wali wafu ni mkula gana. Ela wafu mkwana. Ema wachitu wabinda gida wewe. Soko kakane. Hmm. Andi kati ubuzi wawini upa kukana. Chonanchi wala vyo limukumbanyida. Kajara wete kereze burunji wala vye. Batu ula wawe vanyumia nyumia mkatono. Nali manyage na muli ndida muntebe. Angulida. Katinyala wete gedeze chati didao. Okwa ningo kumulida muntebe mkazi amusenda senda. Amugamba muna ange. Ya complaininga. Omkazi ya complaining da but. Kani imagine obusungu wote kako mkazi. Mkazi ya complaining wa msajja wa mata. Msajja wa mkambu ya mzibu. Msajja wa mkambu. Mkambu wacho. Nangi na mkambu. Mkambu ya fuga bidi chariyo. Yagamba Habati agende mu kisenge kyo era Habati yasituka wamata babo paka mu kisenge nibagenda ekyandagira wonti automatically Habati yaine nkolaga nani obo mchaka nzira leo gara wo Linda. Era sala wo mulaba kuninka kwata ko omweba kako nani na Habati ndozo shitegede bulungi nyo bino no biera nabyo no tabinga ate munandi kozeche nandi kozeche nandi kozeche wandi binda zehi ngankula gati ngamba anti kino kino bwechitine bwechiti yabla ira bomukazi wangi let's be serious for some issues. Nani bikula zichichi? Bibi obirebika start kwa tungamba chi. Siguwa ngamba siwa ulo unyeza.
wagamu mkazo mfuganyo twagala batu bakaga muko nakati ya bwa mata ya mtandisi go fugira mu nyumba umkasa ina WhatsApp taina chintu chona waka ogwamba okuma bwa mata ina WhatsApp bwa mata ita ge motoka ero ro amale ba maliza bwa mata yadda mu ndebe te yapa nawo wadi yakulima ti yali avudeo yasiba mu nyumba ao bino biwafulanga bizo zunga ni mwakubade sende walingo zita wichimo chitika chitika ya waka chitika bibi kuchaka abisa waka janja kuburi la mazima Monika uwa inyabu soko johan chichichino msajia wama kasi niyeba kanate kama guluwa gulueli muntebe yangi anja wadaa kulinzeko Anizeko. Nada mwenjebe ni mwabaye yeba kwa wachitu wa mwagambi yeba kwa wansiku semindi. Muna ngekwobo nenya yungu. Mune nye kochi. Mwetote gero limu siru. Kambu nibuza chibuza chungu. Luwachi. Minunde mekaji yeba kankano na mchala. Afi utu watu watu kaa. Kazi nalinda bansu seko nyo nyo nyo. Wabula nandamu kumira watu wa muwaka. Omkazo ni mwamwasa kulachi. Uyira abantu abakulu kubeera waka. Wamulangira tuwa wamuleta kujuza toy. Wanunkola bakumacha omukazi yakuita bulungi nnyo. Ngomuntu ovunazibwa nagamba taata ogenda n'ekibanja. Soko obinzire mbi wamudibi wamugamba soko bingambe. Munayenda woza akona. Chichi. Woza nabya kola. Kulia kunywa kwebaka na kujuza toy. Chichi lara choyagala. Tolia. Ekisenge kikyo kyetaaga ki? Si mwensula kyetaaga ki? Nkulowoozeeko era okulowoozaako ne nkulekereza okulya toliya. Babi ali bigambo byo. Sekisa atwala akadde akatono. Kwaki omukazi yagasaba tebakimuwa. Nasuubya kale. Naye bino byonna byonna ema n'obeera nabyo n'otabingamba nze sinagaanako kuli kugamba okitegedde wuuyo omukazi yalaajana okiwulira era okulowoozaako nkulekera ssente ez'okulya tubadde ffe n'ebbanga ddene emyaka musanvu tuzadde abaana babiri ye kati kipya kikyo neetaagako ebiki Nina ebirowoozo byange kati binzita. N'ofuluma n'omugamba wajja kulya biki biki nze nina ebyo wayogera bingi nnyo bibyo bye wayogera. Binzita. Wabula ebirowoozo binaavaawo. Nja kuwa ebirala by'oyagala. Owulidde? Kale. N'omu yogera ebigambo 15. Naye ng'okimanyi tekikola makaka baka boozi. Ebisigane byokyo. Bwaita wakaseera katono ojjukira nti onaku olwo. Omukazi yakuba essimu. Kati njagala nkugeza okukutuusiza mbeko byengenda okulaga. Ojjukira nti onaku olwo nnyini omukazi yakuba essimu. Olwo ndojjukira. Bwe yakubira essimu yagamba nti ngasaba okulya yaliwo. Yambuuza olunaku essaawa ze ngenda okudda. Yasooka n'agamba jamuke wakanyi nabye nkwagaza. Wamugamba ki? Wamugamba sisobodde. Nemugamba nti bili byokumacha byokyaliko. Nagamba si byendiko. N'omugamba ogenda kudasa same n'okudagwa. Kakati tunula bano. Bulungi nnyo wetegereze. Omusajja w'amatoni yalinga akwata obule kye nali mwagalako. Wuuyo akomye. Tomwagalako ng'akola ebyo by'ekisimu maka gange Emma. Emma ng'akola ebyo n'otangamba. Kale ndi mubiga mambireke. Olabika nga yagala okundya. Omuvubuka ono Habert yatwala ngubudde n'ajja mu tayi bw'atuuka ekyoyo ky'ololese ku mukazi kumacya oba akafuluma bati n'ayingira n'amata owamata kyembadde manyi tolinayo ngaoli munakawuvu kiki yenda yeekuluma n'ebizibu byange ebizibu ki nyonta Kwenye. Chanja galo chimani.
Hello? Mami mne abado liko uwa. Ankubuza bubuza nawe. Abiri ali sibye nkugamba. Bade njala manyo ogenda kujja sanga meka. Wanje. Sawa ngemu. Kale bade njala kubuza buzo obujja sameka. Kale. Laba. Agamba ajja saawa emu. Naawe ebintu byo. Tugende. Aba ebintu bye nno naawe si yangu. Gende. Naye. Munange. Nga mwene alina kunamu n'okulya. Tetubangalabanayemunjuyange. Sibebo. Nimba kwatako. Nuba kwata kate ki? Gwe yalinga ye pankapank oyogera kino oyogera kiri. Wetegereza olabe. Uyo. Akasajja kamaanyi. Olina sendo nawe kimu kasajja kanaku. Kamata. Owamata atambulira mu nigiina na sasa. Neka wa mukazi we kitiibwa gwe totamuwa. Oli mukumanyira mukazi simanyanga buyajja okulya n'okwebaka. Nineebuuza gwa ha? Okwekitegera. Those are your problems. Is on so busy on Gomache. Gomundo. Bibio. Katiomkazi a took a seda. Gabruo genda. It just sex having a brucumacha. Nagatibamukoze. Macha Golariro. Nagatibamukoze go no mania. Emo inesimu yang, watch to uncovia. Bibio no vinda gango, man, I'm silly kid. Nkubudde kiddako oba. Oba yagala fuluma ng'ofuluma ogenda. Okkiriza mbimaleyo. Okkiriza mbimaleyo. Wuyo era bwe wadde oluvannyuma wadde oliko ekyoyo yowulira yagala kaboozi. Oh, mukwano weebasi. Ogamba otya mukwano, osiibye otya. Kiki? Buzibu ki? Toyagala kukwatako. Tonkwatako. Ye? Nkukwatako weesa mula ye? Wenyawo. Munjwe yange mumpeera amateeka. Ngamba gwe. Munjwe yange mumpeera amateeka. Oli kubulirwa enagula. Oli mukumpeera amateeka nti sikwatako. Olw'okuba ku makya nagaanye. Si kyekyo. Sagala kunkwatako. Kukwatako. Otuuse n'okuŋŋaana okukwatako. Gwani? Gwani wane waka. Wala kunkwatako. Ata abantu obudde buzibye mwana. Oli musiru. Abantu batuwulira. Batuwulira? Oli musiru. Nkukwatako ogaana ku buliri mu nju yange gye nazimba. Osiru wala. Okimanyi osobola okumala ne weeks nkaaga nga sikuteeko. Okimanyi? Nkukwatako weesammula. Nkwata ku byebiki. Bulijjo akakusaba ogaana kati wuyo okomyewo owooza mukyala mukyala. Omukazi kuno yagaana. N'agaanira ddala flat n'omutabukira. Situkumpa amazzi naabe. Ate omale onterewo emmere ogiwone engatto zange ku mulyango. Situka vaayo. Nasiya.
Ovayo tobwaze na bwala. Nenda bwala. Tonkwata ko. Sikwata ko kuya kizima. Eh? Baba kazi ba kulaba tia. Tulokuwa naganyi. Akekema. Nika kuwa teka wa yembeda. Kuwa biteka wa. Wachegede. Idano yomba nyonyonyonyonyonyonyonyo. Uyombe la butichimu. Omse kwa ino kusimu kumero mubia wakao yomba. Uyombo linga tabu. Uyombo linga chizibu. Eme wakao tabi ila mkambo. Tisubula mbala kwa kazi. Biyo mkambo bubwaja ngo newa nila hongo singa kanyi. Buku yambi dewa wanombuleche buku yambi emu. Tito bufunye emu. Uyo mkazi wale mungu kukurako. Uyo yamwe wakana itana na makuru yade. Chicho nyonyorao. Okumanyo ine mpise mbika sajia kwe. Omkazi akuwata chai. Nomu yombe. Why? Ani gutula ko bwoti. Ani gutula ko bwoti. Mukaza atula wagulungu mami jatu. Bye bichi bino byoletedde kuki. Ono chai. Wa kitundu wa amazzi tebacha kuletera matagawe. Gawira. Bye bichi bino. Iyo bichi. Wantu wali wabivika ku chai. Watandika. Kusonywa bye bichi. Osorufu mba chayi. Uyo nilwa kuwade chayo yomba vyobi. Bulichimo veda mku yombe waka. Oveda mku yomba. Ungamanga guwofu kwa mtu. Uwe kulembeda guwofu kwa maka. Notukano kuzira chayo msajyo mkuru wazira chayi. Chayi wazira wachwa. Yantula kumu ntebe. Entebe. Jala umbudi ya chinichimu. Buzibu cha uli mkazo kutula kuntebe. Bino ebagawa jajabo nti boto bino kula bono kuiso mkazi kutula wansi omkazi yakuchawa lwa chintu chimu butaba na mpisa zinkumulira mazima bibyo nechai nomu notuka nokuiwa cha mkazi kwa kuwade bika sobera mukubogora obokozi lwachi chimbibiri nobogoka chimbibiri nomulangira chimbibiri chino oyo. Buli kimu gwe. Ekyansanyusa nga kyali kimu. Buli wavangawo owamata najja ng'omukazi amukaka. Ogenda mangu a? Nnaa. Ogenda ekiwa kumanyi n'akaleeta omugole. Akaleeta omugole? Oyagala kunkola ki naawe? Nnaa. Non, mais ça dit. Non, je ne veux pas de la vie. Non, mais ça dit. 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 Sara wote kile sio wana, msajia gwe, wainene pisi hivi, bidhaa bidhaa na bidii makago, sisi nyama mkazi ngazi, neba kuwada zonda bango mubi, nezi nesonga gua videota, ukumanyo mkazi yali ya kukoa, kiranga ya kuchawa, ora amechisenga chuo, bali ya famkabozi, kali kafuka kadiri routine, buli unak, ngoa matoleta amata, ngaiyonga mkazu, ngani yamukama, babu. Kati munangu wa matalebe kia liya funa yomu kazi. Maulida. Bivama na wakabozi. Wa matakuno ya gala yangu wa furume. Habati. Agama monika mkazi uonti munangu manyi. Babu, ngenda. Kaza mbuza wacho genze mangu. Habati amuga munangu. Ngenda. Koli wacho genda mangu wacho. Nize kubizibi yungangu kuyambu wanaburijo.
Owamra chava kuba mukazi wo eguli bichamu. Na mugama muna inafunye yo mukazi. Babu. Mwanyu mwana wabaye na tafu ate bandi ari kabata bagande amsigaro. Na uye eri. Ate gale go ya nje gwa ina mwesu. Gende fena. Gende lo dogenda nawe. Konde ka uyo mugole. Okimanyi nti mukazi oyo anyiiga n'anyiiga ennyo nnyo nnyo nga bw'okiwulira olw'okuba Wamata yafunye omukazi era n'amugamba mukazi wa Monica n'agamba Wamata wuuyo nti ye tagenda kukkiriza Wamata Habati kubeera na mukazi mulala. Namukakasanga bwe yakkoowa b'oli omuntu omubi bw'agenda okunoba baabo Habati n'amugamba nedda ze ngendaka kwe kudda akawungeezi n'osanga omukazi nga munyiivu mu ntebe wakomerawo olabawo n'omubuuzabuuza n'agamba nti nnyina mulwadde yali akulimba omukazi yali alimukabira Habati amanaki munaki ngunakuwadde Nange mama muradi. Mama muradi akunakuwaza bwati. Gwatali musawo akunakuwala bwati. Mama muradi. Ugabo muradi tusindike yusendi. Chetuba tukulandoza. Ugenda genda wali ubagamba ba mobile money bamutereke mitwala abiri. Sobola okubanga zimujjanja. Chichi. Nyoko wabiri umuradi tuyagala na kuwata. Olu wanafa. Wanafa. Nyoko mkazi gwezi wansobera. Kantu katini nyo wekati. Kanfu kilo mgugu. Yo olano mkazi mananga. Tani kukulabia mizeji. Usiri wala usiri wazikadero bikavya. Bikavya. Kasiya bulolo tumbavu nagawo. Yarali mukabira abati. Abakazi bananki. Yarali mukabira abati. Nga gwakabira. Nakulimba limba. Nenga zinozo nazo nansobizo. Abakazi mwasobera kantu katono nnyo. Nuli okosiriwala. Ani gwakabira obuzigo obwekiro. Kane sente sigenda zimusindikira. Kasiya bulolo tumbavu. Gwe waleta omukazi ono okutabuka. Era nkubuulira ekisembayo. Essaawa zino wetwogera ne pulaani eziriwo zimanyi. Omukazi agenda kunoba. Era bagenda. Kakana. Tolina kyoliko. Nze nkubuulira. Wangamba oli musajja w'amaanyi. Wangamba oli musajja w'amaanyi. Owamata, omukazi mumalirivu okulekawo. Agende n'Owamata. Nze nkubuulira maza Monica essaawa yonna agenda ne Habati. Ekyo nkigambye. Agenda ne Habati. Gw'omanyi ekiddako. Era bwe kitaba kyonzi otabasanga. Ntwalayo. Nze nkubuulira amazima. Ntwalayo nenga kwatako. Kani? Sigenda kutwala waka ogenda kubira abantu. Zino zali nga nsobizo. Kuloza nti wanjawulo. Nuni wandyako nga gw'ofuga omukazi. Byofuze byebyo. Okitegedde okumambuga olubale mubbe. Kitegedde.
Sina kutunulianga nabo liferia. Ero liferia yenyine. Sakuhulira. O liferia. Unosonyo chogira. Empisa ze MB. MB. Bino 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 tuyali byangu nyo singo mkazi omwange chitibwa singo mkazi wali. But I was like look at this guy. Kasajja kama tako. Chako ita kasajja kama tango mkazi kamutwala. Stupid. Kadibira mkaka tugende batugende. Ezo zali nsobizo. Kalingo limugwenyura ngana ruri nipankira ko ruzuri yakaka. Tuzulabe woli fala nokusinga kirala. Wow, haye songa muzuri de urungi nyo. Sometimes basagala zikomenting ngako. Ninjagala ndabinda bi. Na ye namuddu shamira akula musiza. Julieta Jasper nkutubidde, Angela Nakubulu nkulamusizza, Anna Bukanza, ani omulala Sharifa Namu, yap byanyima wini, mukyala byesi jona ayagala nnyo okulaba byansi, mukyala byanyima wini, weebale nnyo okuba ng'otugoberera, kale tujja kukwatagana ku lw'okusajja ebigenda okugwera, ali tulabye ensonga zino gye zaakomekkerera. Wamata, futo wamata. Mwabikasi, efuga bilimfugide, efuga bialuza. Wewa tibafuga amata, wewa fuga amakae. Kali, mwile mwujimwela.